Voilà, il va faire bagaga non TV. Mbera ino, embere liwo mbinyo, enkuba etonye banamukono. Ebakosezza kutwaliza awamu. Emifaliso tebalina wa kwebaka. Naye ng'obuzibu bwonna tetumanyi we buva. Okusinziira ku batuuze bagamba nti buvudde ku myala egyazimbibwa mu amayumba. Kati nyabo tubulire kwa gano gonna genda bamazzi. Gonna mazzi gayitidde amazzi kale enkuba yatonye eyo eyabadde etandika gaasookedde eyo kuba tulina twakola bigundi bipayipu ye kati ng'amazzi gafulumiramu bwe bati bipayipu kyokka esaanikira twabadde oba titwerabiddewo kisibawo naye ne we twakisibye era amazzi gayingidde gayitidde mu kinaabiro wansi eno muneeno muneeno bwe muti mu kisenge muneeno kati mugenda kusula wa abokusula wo tetumanyi cause baneeno bagenda gezaako okweyiya then eri buddeeka bwe mulabye ffe tujja kwenyigirizaawo owaliyo obubiri obutagenzeeko nnyo mazzi tugenda kwenyigirizaayo eyo embeera eri mu kitundu ky'emukono bino byonna bintu kino kye ndi mu kisenge gwali eyo kino kisenge naye olengera amazzi gasaasaanidde wonna galugulawokaawo gano mazzi gonna nga wogalaba gwali eyo ali mu kulaba mawulire gano ekisinga okwewuunyisa omulabi wa Gaagano TV nti ab'amasannyalaze oba abaawumeme tebeefiiriddeeyo kukola mulimu gwabwe naddala mu kiseera ky'enkuba naddala mu kiseera ky'enkuba amasannyalaze bagalekako kati nga famire eno kabuze kata efiire mu nju oluvannyuma lw'enkuba okutonnya amazzi ne gatuuka kumpi wakati w'enju yaabwe gano masannyalaze eno kebo y'amasannyalaze naye amazzi gagiyingiddemu naye olw'okuba nti abaana ababa tusangibwa mu nju eno banguye okuggyako amasannyalaze naye nga wenjogerera wano waliwo abalinnye waggulu ku katanda nga kukubadde ne bebi ow'emyezi owa wiiki ssatu ye wuuno maama asobodde okumuddusa mangu waggulu okulaba nti ataasibwa era abantu abali waggulu eno ku katanda balinga mu basatu kwe kuli ne bebi ono n'olwekyo abaawumeme bano abantu bo baadde batugenzeeko olw'obulagajjavu lw'abaamasannyalaze okuba nti enkuba ebadde nnyingi balemereddwa okuggyako amasannyalaze naye ng'embeera yeeriwo mbeera si nnungi naddala mu kibuga Mukono okutwaliza awamu famire eno terina weegenda kusula boyo amazzi gano gabadde genkana wa amazzi gano gabadde genkana wano wetaade tugenda okugira okukola ki okulinnya eyo enkuba we yatandikidde twasoose kujjako era main switch nga twagabazi eya wano mu ddiiro yiino wano so kujja rogera era awo twagyeko eyo eriyo yaffe eya wano mu ddiiro mu nju mubaddemu ng'abantu bameka mu nju tubaddemu tubaddemu musanvu mu nnyumba muno era awo tweyambyeyambye mangu ne tubisobola ebyo okubikola enkuba weetonye mudduse buddusi mu nju okwetaasa enkuba oba tetubise mu nju sase kweyambako ku bino ebintu kubanga tubadde tukimanyi buno wenaatonye nyingi bwetyo amazzi gagenda yingira nesooka tuyamba bino ebintu olunaffe ne tulyoka tweyamba Alors, sur la caméra.
okusula izo kusule naye tatuyina nkuba wena damu okutonda ekiro awo kama tisasire musasizi kubanga kino kye kitutuseeko kibi nnyo era mwena abali emutuyambe abemyala eyo mutuyambe n'abantu abali